Kambuku kyekankoze. Kanku. Kulikayo. Wenna wenna nkulaba tolina nagatambula ng'olabye. Ate mwagala mwagala ne mumeramu olusenke. Eh? Lwonna otema enkubi tetambula. Wafumbe ku kyayi. Kyayi kyayi mbadde sinaba. Obudde okola ki? Nga omanyira emirimu gy'ewaka gye mbaddeko nga nkyakwasaganya. Singa omanyi nti nze nfa. Wabula sooka obaaga akananansi ako ntumale kulyako. Kuba nze siri bulungi. Tofaayo. Ekyo kyo kibale nti kyawedde dda. Baŋŋambe sima wali mu meeting yokyamani. Chairman? Ah, ah. Ebyolukiiko ekituufu kyo mbadde sinnabitegeera. Naye ye buli nnaku naye baaba baaba yamanyi buli nnaku anaatubeezanga mu meeting. Eh? Ate bwe bamuleetera ebintu sigamba nti abitugabira era abyesigaliza sima Tusanyusa okulaba maama. Naye mwana. Bale tusanyusa okukulaba. Kampala mulyayo ki? Naye mwana ffe ng'onyirira. Kampala mulyayo biki? Sima wafuuka atya? Bannange onyirira. Kakasa. Tusanyusa okukulaba kubanga onsuulidde omwoyo. Bannange. Ogenda muteeka wano. Aa, muyingize mu nnyumba twala eri. Olinga agamba nti azze kukulabako obulabi agenda. Bannange nsanyusa. Bana tusanyusa nnyo okukulaba. Kale ssebo. Bannange kano bakulabaganawa. Ogezze. Mbu wamma baaba mbu nkuze. Nnyo. Okuze lwakuba maama onyirira. Akasusu kokka. Nkugambye. Bana ekirabika bulungi. Eh. Naye ngeno naliko nno e Kampala eyo. Naliyo ko twalibwa bayitayo kajinsa. Ii, Kansanga gy'ogamba. Kansanga. Eh, kansanga. Nali ndese manda nagagira wano ne ngokyawo ne ngatwala. Naye baba kyebankola nali manyi ngenze kufuna mpitirivu. Babba nze katono katono bandeke nga sina dezinkomyawo. Namugamba tugende aba n'agaana. Namugamba kale genda bakuyigirize so. Hey! Ssebo nze ndi mukazi mukozi. Oyo mugambe. Oyo mupambanyi oyo ate Kampala wali abagezi. Naye nga mukazi wani gwe okuwala mpala owo. Ndaka. Bali bandaga baaba. Bandaga ne bamalamu ekyalo kyonna. Anti bajjako ensawo gitwala emmanju bati adda ekifulusi bamaze okutulamu obutasa. Nga gage gakyawera. Nange bano baba basooka owola manda olw'ebintu ebirala. Bannange kyali ye kati gwe obeera kitundu ki? Mbeera Ntebe. Obeera Ntebe. Obeera Ntebe eno wabeera abagenyi. Si buli omu nti abeera eyo abajjamu. Kati ekirungi temwezira. Kwasaganyiza wano naawe okwasaganyiza awo muli Yasooka naawe. Ate mugenyi yasooka. Ffe abafa ffe tulina osooka. Alina. Naye nti era babyanga byebyo. Enkola yaffe ogimanyi. Nze katunule eno. Ye nno kuti nno kasale olutini. Kati buli omu. Kati omugenyi naawe eryako. Nange baaba. Ndi mukaneneko. Okimanyi bulungi zino ennaanansi zaffe za wano nze nzeerimira. Ziri fresh bwe bakyogera si kyo? Eva ku musiri n'ogirya si bye byomwe tumanyi okajja ku mudaala ennaku 8. Nebeera mu firiji Naye nno mmwe nemutereka. mukyali mu byakwekobajja nze bannange. Okimanyi siri faani waayo. Nno bw'oba toli wakulya nnanansi ojja kudda ewammwe. Ngenda kulya. Kale mugira mukwasaganya nange bwe nkwasaganya. Kalimu amazzi kale kalimu omucuuzi. Byewoma. Obadde oneetaaga mukwano. Naye owaani gwe tomanyi nti ebyaffe bino bya siruganga okugjayo bwe tolaba nti kyetaagisaamu kkubo singa oyagala kundabisa. Mbitegeera. Ebintu byakukwatamu kompola. Mpola. Nina obusonga bwange butonotono. Njagala twogeremu tumalirize. Kale naye nja kujjayo. Anajjayo? Kale mukwano. Nja kujjayo. Ennaku zino bannange. Ate ompitiriddeko. Era ndowooza we naaviire eno nja kuba enkumbi ngiyizi. Ogenda lwawe nno lwaki oyogera bw'otyo? Anti baaba ebyannaamu byafuuse ebyannaamu. Byo wali obiwuliddeko? Ebyannaamu? Naamu mbiwulira. Naamu muntu. Mbiwulira ku leediyo nga babyogera naye sibiwa nnyo budde. Mu nkiiko z'amawanga simanyanga abo simanya East Africa amawanga ag'enjawulo naye baaba n'omuntu wa wansi byamutwaliddemu. Ate bitya? Anti baatugambye buli kayumba akafaanana obubi ku kkubo tebakaagalako. At least kusiiga langi. Naye nagenze olaba nga n'abasiize langi nabo babagaanyeewo. Ne ŋŋamba lwaki sejjira eno ewa baaba wange nembeerayo kokka eno wiikisi ndowooza bigenda twala wiikisi nga 3. Bannange Naamu alyokanga n'ajja. Singa abeererawo ddala mwezi. Bw'ate waalize ddi okundabako? Bw'ojja wano obeerawo ennaku ezi. Ye ennaku 2 nnyingi. Obeerawo olunaku lumu kitundu. Afu ya lunaku. Abannange baaba eno, baaba eno. Naye Naamu yayose n'ajja. Naamu agire ddala. Ne bw'amalawo omwaka. Badde nsaba onsabireko ku mmuula nti ngenda kubeerawo ku wiikisi 3 anzikiriza okubeerawo wano. Kasiru. Ngambe mula mbu ogwo okubeera wano. Kineetaagisa nze osooka nsabe mulawo. Kasiru. Igwa wange gwe omusaayi gwange nga wano tumanyi okulabirira okuyamba abantu be tutamanyiko nawa gye baava. Gw'oli wange. Naye kati baaba n'ekirala. Gwange. Kati wayiga ddi okulya entula ze? Kati nze nkufaananira ayinza okulya obwo obutula. Kati zaani ombonyaabonyeza bwereere. Kale wulira bw'abuuza zaani mbeera zekka. Za mulamu. Za bba waffe yali obwo obutula mbu bulina kye bumuyambako. Kati omwana omuto ze nali mayizira entula abantu bakulu be bazirya. Mwana muto, mwana muto. Mwana muto mulamu. Ono otera n'agamba nti namukwata. Bw'oba olaba oyo mwana muto. Ye kankubuuza. Kakati mwana wa maama ezo enjala ezo. Onaaba n'otukula ezo enjala ezo. Nti baaba nga lwaki situkula? Nze naaba n'entukula. Onaaba n'otukula. Kye ntegeeza okimanyi n'otukulira ddala. Nze ntukula baaba ntukula. Naye ekirala olinayo ku nange mulamu wange gy'ali. Nze baaba siina era we naafuna nja mukuyitira. Obulungi nga bwakusala. Toyina? Sinnafuna just sinnaba kwagala. Tonnayagala. Tujja naabyo. Why? Jackie. Wanje muzeeyi. Gende. Ye muzeeyi. Owai. Kati muli mutya? Gye tuli mpozi. Gye tuli. Ali atya omwana? Mwana ye. Tabadde bubi naye ng'akumiisinga. Ddala maama we naye akumiisinga. Waaki. Nagamba ebintu naawe biggyeemu akajanja. Nti era muzeeyi byaseruganga naye n'abaganda baagera. Akeera kakadde. Kekeera buli nsonda. Kati nja kukeera ekyo tofaayo. Ndi naawe. Na kano kantuku. Yanzizza. Neyanzeege. Ebyange bwente bwe mbikola. Na kano kantuku. Byonna byange. Byonna bibyo. Bano neyanze neyanzeege. Mujje Mukama azzeewo. Kati mpozzi. Kankuweeyo na wano ak'okuyambako. Neyanzizza nnyo neyanzeege. Kati mpozzi omwana omunireyo ka swiiti. Tweyanzizza nnyo. Ye. Kakati olakusaakaasi tukulabye ddi? Kakati ebyo byonna bindekere. Nja kukuwa ekiseera Bye. Nkale muzeeyi. Nkadadde n'okwesuuba naye nga nadda naye singa bwa twali tewala nga tutegeera twalizadde mu bazeeyi abazeeyi balina keya ebintu byampadde era kumanya emu gwe tubadde n'ekalu kakinfunye mutima ngenda kukamala noza sikaala asaba Mukama osanga n'akomawo nekugenda okwefumbira. Naye bannange mpita osirise chairman ali Chairman alina gye yalaze ate mukyala we ne mukyala we naye alina gye yalaze ate oyo ye akyabeererawo wano ddala. Naye bannange Mukama Katonda bagenda kukomawo ssaawa mmeka? Wabula nze simanyi kubanga nze ndi mugenyi wano so simanyi chairman watambula akomawo budde ki kati sobola kulimba nti agenda komawo ssaawa bweziti oba bweziti. Kale n'olaba tubalonda abatuyambe kati mu kaseera kano ke naalibadde mwetaagiramu atambudde agenze. Naye obadde omugamba ki? Okole ki? Osobola okiŋŋamba nze bwajja ne nkimutuusaako. Tolina ky'osobola kunnyamba lwa nsonga tomanyi bwe kiwulikika kubanga nakutte bba wange ne sisita wange. Imagine n'ambuuka n'ava wano n'ajja n'amwebakirako wano mu nju eyange. Ekiki? N'ava n'abuuka ekisenge n'adda mu ddiiro. Bwe bulumi ssaawa zino bwe mpulira. Abasajja si bangu. Nze simanyi. Abakazi abalina abasajja abatenda babajjawa. Simanyi oba bakola ki. Naye nkulayirira. Mala agenda koma ku nze okwenda. Njagala musibe. Ensi yonna buli musajja mwenzi ayigire ku mmale. Lwakuba chairman akoze bubi okuba nga taliiyo. Naye yuuyazze. Muula muula kulikayo. Nsanyuse okulaba muula. Bannange muula naawe olimba. Nsanyuse okulaba muula kulikayo nnyo. Wasibye dda nno muula. Gye tuli muli muti balungi abeeka. Nedda. Ekiki mutawaana ki? Mutawaana ki? Muula bo byetaagisa otuula twogere. Kale kamala okunaaba. Muula tekirinda. Lwaki osooka okunaaba? Mulamu. Ekintu kyangu nnyo naye kifudde ekizibu. Kiki? Lwaki tompuliriza? Bane nkunnyonnyodde. Nza kunnyonnyola kitegeera nti nnyonnyola buli kintu ekituufu. Wamaze dda okundeetera ebizibu kangende mbaviire. Kati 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 kankubuulira amazima gali bwe gati. Singa ojjawo ekigero n'ovaawo bw'oti kiba kikakasa bukakasa nti buli kiboogera kituufu. Nze kangende mbalekera emirembe gyammwe ate si bituufu. Ate kati kimanyi nti kino kyama kyaffe nze naawe. Nesika singa ovaawo singa abomwe bategeera nti ekibadde no kibadde bwe kiti ogenda kubeera luddawa. Eyo y'ensonga kati baba ngenda mutunula ntya mu maaso ngenda munnyonnyola ki? Tonnyonnyola gamba ekintu kimu teri kyabaddewo nadde mpitawo buyisi. Ate nga byabaddewo. Bino byadde byaffe. Yabula kino kyaffe babiri. Ky'omanyi wagenza otegeera nga buli kimu kimaze okubeerawo nga byonna biwedde. Tobaako kyali kyonna kyonnyonnyola neki? Nzikankubuli mulo olaba. Nze tonkwatako. Byonna by'okola kati temuli. Oyongera musango waggulu. Nanti tonsemberera. Ate kati lwaki sikusembera gwe kitwale ndi kati kiri kyabaddewo kati n'okusooka tukumeekume kino kiveewo tusigale omuntu atya omu nga muganda otakulinako buzibu nga nange taninako buzibu naye singa ovaawo sina bye ngenda kuwuza mba siyana kye ngenda kuwuza nakimu mpuliriza. Tonkwatako ye nkitegedde. Bakukubira n'okukubira ndeka. Wangi baaba. Gwe gwe mpita. Nkwetaaga wano kati waliwo ensonga eziri wano. Mukyala wazze wano aleese ensonga naye nkwetaaga wano yanguweko tuyite mu nsonga ezo. Ate ali eyo. Lwaki tawuliriza? Mugambye amazima teri kyabaddewo naye tokola kirala kyonna. Eh? Nkugambye saagala weewunze va mbino n'okubuusabuusa nti simanyi nja kujja ddi. Nkwetaaga kati. Onvumira bwereere oyo ye mulalu. Yanguwako tuli wano era nkulinze kati. Yanguwa. Kale ngenda kujja. Kati uno atambudde agenze kwerusi ne bino nena singa tobaawo mba sina kye ngenda kubuuza era woddukira bw'oti mbajjaga nakye nakkoze n'odduka naye kati bw'obeerawo nga bakulabawo balaba omuntu omugumu atana kye yakoze nyamba buyambi kati ekintu kimu onkwata ogenda ngenda byetwalirayo kale genda ngenda byetwalirayo genda gye bakuyise ojja kunsanga nawo ogambye mbundo biki biki tuli mu bizibu byereere nga tumanyi gye baluse. Wamusanze lubona ng'ali ne muganda. Saagala nabbejjukiramu. Banna mali ono alimu ki? Kiki ekimulimu? Omusajja omufumbo ate n'adda ku muganda wo ng'alina omukyala eka. Omuntu oyenda otya okutuuka awo kumpi n'oba alundugga nga mbwa? Kiki ekimulimu maleka? Kyeneebuuza. Bwenzi bwa kika ki? Kyenjagala omanya. N'aleka mukazi we ate n'adda ku muganda we nga nnyamu abazaala ali omu. Kiki kyanoonya mu oli ekitalimu? Kyenjagala. Kati nno ekyo kye ŋŋenda okumuvumula. Obwenzi obwo bumwetisse male ŋŋenda okusibira male. Ku luno ajja kutege ndudde nga muzibira. Naye ng'ajja awuguka ati agira ati bwe yeewunza naye kati ku luno mundekere ojja kulaba kye ŋŋenda omukola. Chairman njagala onsibire male. Njagala onsibire male. N'ebisulumizo obisule mutoyi. Naye bw'otaamusibe I swear muula ŋŋenda ku luno ŋŋenda. Nkooye male. Mugumiikirize ebbanga ddene. Naye kyagala kiki ekintu? Kati kinswaza buswaza. Naye kino nja kitanze ngenda kikyawa. Naye wuuyo atuuse. Otuukidde embudde we mbadde nkwetaagira. Dda wano. Oba otegeera mutwe gwo negutegeera bulungi. Yenna awunya bwenzi naye yeekanga abiriza. Kati male njagala onnyinyonnyole. Toswala gwe n'oswala n'oba n'omutwe ogutoola. Nange neebuuza gwe toswala. Okwebaka ku muganda wange toswala. Naye nga namwebaseeko. Wulira bwe kibuuza ekisiru. Ono musiru busiru. Gwe musiru. Tereeza olulimi lwo gwe musiru. Eyeebaka ne muganda wange gwe musiru. Saabasanze. Saabakute. Olaba kino ekisiru kyeya nabakute. Wasanze ani? Bano b'olaba nabasanze. Mwagala kumpamba. Wamma kiri bwe kiti kyamaanyi. Kiri bwe kiti. Omugenyi waali yazze waali mulamu wange. Nga omanyi ennyumba yaffe ogimanyi? Ntonotono. Kaakati obudde buziba. Tutuuka mu matumbi budde ng'omanyi ffe otunywanywamu. Kaakati wadde mu matumbi budde ng'omusulo gujja gukola ki? Gunkwata. Kati ne nkubbamu pulaani ne ŋŋamba ngende mu kabaketi. Saawundi ono anaawulikika watya singa omugenyi aba awulira nga ne mu kabaketi. Ko nze kangende ebweru. Nadde mpitawo okugenda ebweru mpita mu ddiro omulamu we yeebase. Ko ggwe. Ko nze kanfulume wabweru. Ne nfuluma wabweru. Kati mba mpita mu ddiiro mpita ku mulamu wange. Nga omanyi nti omuntu weebaka osobola okwebaka otulo oba n'osamba bulangiti, bulangiti naye nga yakoze eki? Nga bulangiti yamuvuddeko. Kati nabadde nkomawo ne muntu ne ŋŋamba naye kyabuvunaanyizibwa. Omuntu omukulu nga nze okuleka mulamu wange ensiri zimulumire wano. N'ofuna kiwedde. Ne ŋŋamba mulamu kamubikke. Kati kwe kujjayo eriki bulangiti. Kati mu kusika bulangiti ngisike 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 gimugiseeko ne mulinnya. Mulamu najja kuba ki? Enduulu. Kati bakubye enduulu ono kwe kuvaayo. Naye gwe musajja gwerekera awo tusiruwalirako. Kyogamba saawula nduulu ya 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 kabi na nduulu ya bintu birala. Oyagala kunsiruwalirako. Kyogamba gwe bw'okuba- Toddanga musiruwala Wabula gwe. tonsongamu. Olaba nkugumiikiriza mu bintu ebirala naye kino sigenda Kati kugumiikiriza. nkubuulira singa mbadde musiraamu mbadde nja kukutalako. Kale laba nno Effujjo ly'okola kigezeeko. eryo. Kigezeeko olaba oba onoosobola okubeerawo. Nze nkubeezaawo mbwa ontalaka. Kigezeeko. Tonsongamu. Kati nkugamba nkuwoninga ogusemba tokiddangamu ggwe mwenzi ggwe. Toyina na lukusa. Toyina. Ensonga muzikwate empola. Ogenda kukola ki? Mukwate empola ensonga tuwuliziganye. Naye mwenna mwesongola mwesongozi muti kati ani anaawuliriza munne? Ono kwasama byatategeera. Wabula kaakati nze kyendabye. Omuwala yalina ensonga esembayo obujulizi obusinga yagenda otumalirayo byonna. Kati tugende eri omuwala atubuulire ekituufu ekyabaddewo. Nze ensonga gye ndabye. Wabula male kyenkugamba kiri kimu, omuwala n'engeza nfuna obujulizi obusembayo Mukama ng'ensonga eno amubeere. yabaddewo. Ntuuse okusiba. Kubawo nnyo awo Ebbanga kyeya, liise kubawo nnyo. nga nzija nkuzibira naye ku luno ngenda kukuvaamu. Mukama akuveemu. Njagala gwe mbwa gwe bakusibe. Ago ge Njagala bakusibe tugendeyo Tugende. bikuleme okwogera. Ogenda kakasa. Tolambu bulijjo onzibira ebintu byange nga nsirika. Ogenda kakasa. Kati oti. Mpitawo naze naawe. Ssebo mukulu yitawo. Naze naawe. Etogenda tena. Oyagala Bwetambula nzija kujja. Mukulu oyagala mbaleke wano ssebo mwekobaana. Mwenziyitawo. Oganye? Situka tugende. Tukome wano okusinziira ono bw'atunnyonnyodde. Naye ndoza okirabye, ndoza olabye. Omuntu nojja omuteekako omuwa omunene guti nakunyira kino gwokola kirala n'omwana kati answazizza wamulamu wange kati answadde nswaluse ndoza kwanja kubyedda ne mukyalo nga bategeredda ne baganda bonna bategeredda nga bwe nabadde ne mula wange omuntu atalina kyenna kati mudde olina okunneetondera gwe. Why? Sooka oleke, sooka oleke naawe. Kati gwe tolaba bintu. Buli kimuli kya Roza ekiwunya kawoowo.